Tusaba Minisita Mayanja alekulira aleme okuleetera emitawaana mu ttaka kubanga yonna gy'agenza agenda kuleeta buleesi buvuyo ate ne kanisa agyesonyiwe bw'abanga agala okusolvinga ebintu asooke nga awulirize nga sayidi si zombi tukoye minisita takyalina kyatuyamba President Museveni musajjawo mugjeewo kuba takyalina makulu biki abantu ebirala bye bayinoonye batonoonedde ebintu byaffe bamenyese engenge kanisa bagigubye tubonyebonye n'ettaka ly'ekkanisa ng'obulabirizi bw'emikono ne kanisa yonna tebalina kye baali batuyambyeko yadde lwaki avaayo wano lwaki teyatuyise naffe ne tubeerawo Mayanja ava mu bintu by'ekkanisa agenda owumule tulina enyiike nnyingi naye kino kyaswazizza era minisita yaswazizza gavumenti yonna kubanga tosobola kusalawo nga towuliriza ate bwe yazze yekka tewali bakulembeze balala be yazze nabo abapoliisi tebaliiwo aba LC tebaliiwo RDC tamanyi nojja n'osalawo busazi ku kintu kyotalinaako bukakafu kyotategeera n'okutyoboola abakulembeze newankubadde bamutenda nti akola tebakutenda kukomaga n'okomagana nsambya bwe bakutenda okudduka twewuunyiza nnyo kubanga nze okuva we najja ku kifo kino mu 2021 tuzze tulwanagana n'abo abantu nga tubayita baleete ebiwandiiko byabwe ebiraga nti balinako ekibanja kuno byabalema era ne mbasaba nti obulabirizi bujja kubasasula singa banaaba balinako ensonga yonobanga ekkanisa banyigirizza naye kyatwewuunyisizza jjo minisita najja tatuuzangako oluyi lwa kkanisa najja ng'olwedde yasazeewo dda nti ababbi b'ettaka ate be bannannyini ttaka najja neeyingira mu church obuyinza ebujjawa Minisita avaayo ofisi n'omukadde yazze ate yatandise kubuukira Ssaabalabirizi waffe Kazimba Mugalu tubakoye amuveeko bw'abamanyi nti azze ku byattaka akole byattaka gavumenti tekyayinza kutulwanira na kutuyamba kyekiseera naffe bennyini twerwaneko abakristaayo temwebakanga ettaka balitwala kubanga abaminisita abamu babbi batambula n'ababulooka tebakyakola mulimu gwabwe bafuuka babulooka kaakati naffe katuze ebikondo baabikuddewo ne minisita ali eri ewe yeebase tabifa nako fe abali eno fe ababonaabona oba Mukama alitutaasa atya abantu bwe batyo